Jangu wano. Yitawolola. Wekweka oli mubbi. Ovaawa. Ovaawa lolo ovaawa. Kiki kikubuzane kalungi. Ovaawa naye. Njagala mbulira ovaawa. Sanga sinnabulako na kalungi. Ovaawa nanti. Mbadde ngoberedde Nandudu si kubanga bali bamukuba nga afuna obuzibu mu kkubo. Saagala kuntabula. Ng'otandika otya okutambula n'oyo. Afuna buzibu ki? Si yaleetedde abantu be. Si yabeereetedde. Gwe nja kukukubaga amatama. Tonzanyirako. Nze kitaawo. Nze nasigalawo. Nzisengaawo. Kitegeeza kitaawo bwe yafanza nasigalawo ndi taatawo. Nkulinako obuyinza bwonna. Nja kukukuba mpaka ng'oyogedde amazima. Kati nkulinako obuyinza. Saagala kwesirwaza kwegatta n'oli omugisu omunamawanga. Akuwa amagezi ogendere kalungi mundeetera omuntu oba okumpisaamu amaaso nga bebaleesewa. Sanga mpuliriza. Nja kukukuba. Oyo simumanyi. Simumanyi oyo omugisu. Kubanga neevuma n'okugulu okwantwala ebugisu n'enfuna omusajja atategeera okunsaalamu ebyo ebidomola. Gwe nja kukukuba. Nja kukukuba gwe ng'olina ky'onnoonyaako. Beera mugezi obeere mwegendereza. Saagala kuneesirwatizaako lolaata. Saagala kajanja, saagala lugezigezi. Nze saagala kundabya nnaku. Obwo obusajja bwe muleeta ne mubuleeta ewange. Kalungi alina kaki? Agenda kuwaaki? Kalungi agenda kuwaaki? Lwaki okuntabula? Ne kanzu yennyini gy'ayambadde nze nagipangisizza. Emmere yange agiridde yonna n'agimalawo. Sanga sibadde ne kalungi. Obadde nani? Nandudu engeri gy'agobesezza babba ejjambiya ndowooza bayinza omwefuulira ne bamukubaako. Nga bamwefuulira ki? Mbadde yebaleese. Oba bamwefuulira ne bamwefuulira. Oba bamutta ne bamutta nze simumanyi. Kubanga namulabulirawo ne mugamba saagala basajja banaku. Njagala musajja mugagga. Yagenze kundeetera kazinkunya ennyama ya pusi. Nze oyo simumanyi oba afe oba bamutematema oba bamulya ennyama oba bamukola ki afe. Nesenga oli mwana ogamba otya muno tomumanyi. Nze sikyamuzaala. Nze sizaala ebyo bugwengere. Sibizaala simanyi nze sizaala nabagisu. Senga. Mmwe baana bange. Kati njagala obeeremu amagezi agakola byenjagala okiwulira. Senga nsaba kunsonyiwa. Kanula amaaso ng'ente enywera ku soosi ggwe. Nja kukukuba. Gwondaba ggwe. Toli bali banamawanga. Gw'oli wange oli musayi gwange. Nkulinako obuyinza bwonna. We banziika we bakuziika. Kati nja kukwata. Nkunyoole. Nkunyigenyige. Nkutuke. Nkwatire. Noonya omusajja ategeerekeka. Kuba nkyaba banja. Nkubanja. Gwe ne muto ne mukulu womba banja ebintu byange. Ompulira bulungi. Gwe leega ennyindo. Saba kunsonyiwa. Beera mugezi okole byenjagala. Sagala kuddamu kunzungira kummanyira mbu osimanyi owerekedde abagisu oba agazaaki. Oli mugisu. Yesiriwaza. Lola, olina ky'onnoonyaako. Ebintu byonna babirese wali nga biddugala. Naawe ozunze. Gera wangu weeyambuleze engoye oziggyemu otandika okwoza ebintu byange. Aneesiriwalizaako. Nego ina magezi bulungi. Otegeera bulungi? Ntegeera, mulate nkoze ki? Yesu muzewe mulali nazo zani. Baba yejingulidde. Tuza katugenda kulya simu. Nedda. Wafumbye. Wangoba mu kiyu nti simanyi kufumba. Bwomba nakugamba nti tofumba. Kiri kiganda kyo tekirye. Wangamba byenfumba tebiwomba. Gutusobola kubamu na bwongo nti kiganda kyo kitudde wali mu ntebe kirina okulya. Nze nga bwondaba bwenti. Siyo yangako kulya mmere yo. Wadde n'olunaku n'olwa. Era sirigirira saagala kugikombako wadde. Saagala. Naye wandibaddemu amagezi nti kiri kiganda kye kiddole kiringa omugugu. Kyetaaga okulya. Naye era mulinze ze yatambudde nkomeyo mbafumbire. Owulidde. Naye olina fumbira kiri kiganda kye kitudde mu ntebe. Omwana wattu omulaba mulwadde. Era oyagala agwe mu kyota abafumbire muli balema. Ye gwe walidde dda. Nedda sinaba. Ani mpulya mu ntama. Wangobayo. Baamu n'obwongo nti bw'aba taliwo nina okwefumbira. Omwana wa nnyabo tajja kugwira na mukyoto kulwa mmwe. Kubanga mbooze mwenna muzze mujjudde wano. Ndowooza ekika kyonna kijja kituule wano. Kijja kizunga nze bino byena byantama. Byantama bino byolaba bino. Wadde byakutama naye mpola. Kati oli mulwadde. Ogende mu kiyungu. Yisaawe ebinyo genda ofumbire muganda uyitawo. Kubanga nze mpulya ngenda nagaviri nga sule. Agagantu mpulya nga gantamye. Tofu naye ka. Bona baze muyiwa bebutukidde gati. Kiri kiriwa kiringa mugugu.
Muzeyi ng'onyumye. Ondabye? Nkulabye. Tolina okunneetegereza. Taata nkwetegereza. Ndi ntya. Onyumye. Kati wano ngenda mu maaso g'abantu ne bagamba nti omusajja wuuyo. Kyamaani. Ekyo kyamaani kigeze. Kigeze weeyongeddeko. Kaakati. Oli ku ki? Taata ate ekyaki. Muganda wuuyo. Yasoma n'amalako diguli. Nekumutikira ne mumutikira. Nange n'ensoma. Napatikana. Nempatikana nammwe baana mmwe. Taata tukimanye ekyo. Naawe n'osoma diguli ogirina. Ye taata. Ye olwafuna diguli olwamala pate n'alinnya n'agenda. Si bwe gwali? Bwe gwali. Gwe bwe kyatumala pate yo oli ku ki? Taata kati ffe ffenna tunaayiyiza bweru. Naakamala okusoma ntandika butandisa okukola. Ng'otandikira wa? Wano. Okola ki? Nkola bye nasoma. Nkusekeredde. Otuuka ofuna omulimu gwasoma. Ensi eno yakiveeko yakyuka. Mwana wange nkuwadde amagezi naye gakulemye. Tojja kukola kye wasoma. Lwaki togenda ebweru? Mbadde njogeddeko naye naŋŋamba nti tujja kulaba. Nti mujja kulaba? Naye nga munaalaba naye? Aŋŋambye tujja kubyogeramu tulabe oba naaba nange nsobola oba tunayiyiza wano. Akiŋŋamba. Ekyokuyiyiza wano nedda. Saagala kuyiyiza wano. Mwana wange osomye nkuweeredde mpatikanye. Ekyalo kyonna ne kimanya nti omwana wa gundi lwaki Kyamaani yasoma. Naye gwe kiki kyenkufunamu? Taata naakamala okusoma. Nange nja kukuwa. Nkyakola. Onookola ki? Okujjako okunzimbira obuzimbirizi wano omwana w'obuwala n'ozimba n'obeera wano ku kyalo. Kiki kyonna? Taata olinga agamba nti siina mugaso. Kati nze bwe ntunuulira abasajja baakuno abalina abaana ng'abaana babalemeredde tebabafuddeeko, abaana tebalina kye babayamba, babaliisa kuva mwezi ku mwezi, mwaka ku mwaka, abagaana gali awo ku kyalo galereeta buleeresi, wandibadde oyiiya. Taata olinga agamba nti ate siina mugaso. Eyo ansa gwo gyeddiddemu. Taata toyogera bw'otyo. Sogedde bubi. Kataata olinga agamba nti okusoma kwatumenyera bwereere tekulina mugaso. Diguli ogirina. Era bwe bayita balina amadiguli ogenda. Naye tebagenda kuyita nti abalina amadiguli abaasoma ekiduguni mujje tubawe emirimu. Nze bwe mala okuweerera mba ntandise kwagala kulya. Nkulya ku ntuuyo. Taata ojja kulya. Ojja kulya. Niyo omwana omulabye? Ye munamulabye. Bwana no yakakoze. Taata ogenda weeyagadde nno. Ni bulibire gwe naawe. Nawe olowooza kati nga nayise mu kkubo abantu ne toyogera abantu bakuno baleke balituusa ekiseera balitegeera bokka. Toyogera nti omwana yazize n'aleeta kino na kino. Oyagala ogenda ng'okola amasape bagambe nti Kyamaani yeeyiyeemu naye taata sigwe weeyiyeemu. Ewe nimba sinze neeyiyeemu naye mwana wange yanjiyeemu. Era kale era byebibu. Era nze neeyiyeemu. Taata singa bw'otyo bwe wayambala n'ogenda ku mukolo gw'akapiito ne bakugobaganya n'amajambiya nnyabula. Nga nyambala bwe nti ng'omwana wange nyambaza nga nze ngenda ku mukolo gw'akapiito. Ate tewali muyite. Yowa ng'omukolo naguwulidde we. Nange nabiwulidde. Wawulidde? Nti baabagobya ebijambiya yatwala obuntu n'atwala mukene. Naye taata tudde mu mazima amatuufu. Omuntu n'ogenda ku buko omwana muzadde yakuza omwana we n'otwala ekitole kya sabbuuni eki kimu n'otwala haafu ya sukaali. Omukazi oyo namusoke nze munenya. Ate taata omunenya ki? Munenya nnyo. Abaana batonde. Taata onenya wa bwerere taata ledda. Omwana bw'afuna kasente gwe n'omulowooza ne kakati gw'olina kumukamula omukamule kubanga wamuwola bwozi. Naye taata ebintu ebimu byetaagamu omuntu okulowooza. Taata tulabe. N'obeera ggwe. Omusajja n'ajja wano ng'ayagala nze oba sisita. N'aleeta ekiro kya sabbuuni wafu ya sukaali. N'aleeta mukene wa nnusu 5 ne butto wa 3. Taata oyinza otugabayo gwe nga bwe nkumanyi taata mazima. Eryo ffumu lyange. Polokoba tekabira bwerere. Ajja atya ng'akabira bwerere ng'ajagala. Kati onenya namusoke wa bwerere. Kasajja kamujooga nnyo. Ate wali mugezi. Nesigenda. Naye katwebuuze. Baana bangaba. Otambula mu kkubo ng'osiŋŋaana minzaani. Eyo minzaani gyo. Taata ebintu ebimu nsonga za mutima. Kakati kapiito olaba.
Nzize munaye kati nzize ebyaddala. Naye ekyengoye size yadde n'akagoye n'akamu. Ntoddamu okumpita kapiito. Toddamu okumpita kapiito. Mpa ku kitiibwa. Kati oyagala nkuyite ntya ng'ate erinnya lyo. Tubadde twekwana ng'ompita kapiito. Otuuse mu bufumbo. Era okyampita kapiito. Ebyo sibyagala. Mpa ku kitiibwa. Omukyala kyawa bbaawe. Kale mwami Kapiito. Ate tonkaddiya kutuuka ku ekyo. Kambuze gwe obugambo sweet honey baby mukamwako ntebulimu. Lwakuba kati sisaakuyita baby kubanga oba weetaaga ate pampa. Kakati kankuyite sweet. Sirya sweet osimanya sweet ogenda kunya sweet njagala ogameti sweet Kapiito. Sweet Kapiito. Nukaddiya muno. Sweet ekyengoye. Naye kati ate obuzibu buzze kubanga Nanduutu wagenda n'ogejjulukuka. Okiwulira wenna olinga eddubu. Kati n'atandikirawo okunoonya engoye zo. Abasajja bangi wabweru eyo bambala ne bakyala baabwe. Naye kati gwe ne bwe nkwata enekooti n'engikuwa ogyambale ntegenda kukutuuka. Wagejja nnyo. Kati era naawe otandise ebyabali. Era nabo twayawukana lwa kigambo kyekimu bunene nga buli saa banvuma bunene kati naawe obitandise. Bwe tutayogereko mazima. Bwe tutayogereko mazima olwo oli munene. Ate ekyo njagala okimanyire kubanga nja kubanga nkikuyita. Nze bw'ompita nti nno ndeeyo bangamba mbuna akasajja akampi. Akasajja akampi ennyo akatono olaba nyiiga. Nkubulire sikyagala. Ekyo ekigambo sikyagala. Ne bampita akasajja akalungi olw'okuba nnafaanana maama wange nga sinyiiga. Olaba nkigaana. Ekyo tekimanyirikika. Ate naawe oli mulungi. Oli mukyala mulungi nnyo. Naye nze ebyo toddamu bimpita nti tonyiiga. Oli mulungi. Kaakati ebyengoye kujja kubiraba. Hati sooka ogenda otereeze obuliri twekulisa omukolo. Yes. Ndoleka ebyokulya kantereze. Ntereze obuliri obwo. Ebyokulya. Tusooka okwekulisa omukolo. Ate kati ng'enjala etuluma.